Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Abe mikwano, apenyu ya wasweetheart. Mujebale koka subire nti no muri bulungi nnyo. Olwaleero nzize tutandise n'omwaka guno nga tutandika mu ngeri gye tuyinamu okwambala obutiiti bwaffe, kifo ki kye twambaliramu, obutiiti obwo butukolera ki, butuyamba ki? Njagala mbabuulire olwaleero mu abakyala, obutiiti bugenda tuyamba ki olunaku olwaleero? Obutiiti bugenda butu kiki kye butwongerako? Gwe omukyala butiiti bukwongerako ki mu kisenge? Omwami obutiiti bukuyamba ki? Olwaleero kuguna omwaka gwe tutandise, kye tugenda okumanya obutiiti yaabaffe babuwanga batya. Gwe oleke kubeera eyo n'ogende mu katale ogule obutiiti, n'awatasanye n'obwambalirawo, n'awasanye n'obwambalirawo, kukuggyako ng'oguze decoration nti ogenda kubeera n'obutiiti bwo, nti everywhere ogenda kubeera ng'obwambala. Naye ng'ekitali ekyo, obutiiti ngenda kubalagirira ddagala ki eriwanga obutiiti, babukozesa batya, mu kiseera ki, mu budde ki? Kye ngenda okubabuulira, obudde bw'obutiiti ziba ssaawa ng'ogenda kwebaka n'omwami wo, n'olyoka oyambala obutiiti ne bubeera mu ki, mu kiwato kyo. Nga sinaakulagirira ngeri gy'ogenda bwambalamu oba ngeri gy'ogenda bukozesa, ngenda kubuulira tubuwanga tutya, ddagala ki eribuwanga. Topiki eyaggwa omwaka ogwedde nabalagirira engeri gye tubuwangamu eddagala, naye abamu era asigala akubuuza. Naye nga kye mbasaba ekirala nti osookanga kumala kuwulirizanga audio yonna oba video, n'ogiraba neggwayo, n'olema gisalirako wakati. Kubanga abamu we bamanya nti no butiiti, mwe abakyala abasinga owulirizaako katono n'omala ate n'oggyayo ennamba y'essimu, ng'ate ky'obuuzizo okireseewa mu video oba okiraba. Kakati gwe omukyala ngenda kuba nkubuulira obutiiti buno butuyamba ki mu kisenge, tubwambadde tutya, twambala bumeka, n'akamu kakola, n'ate akamu tikakola nga busatu bona butaano, kubanga kali kaba kamu kabanga kawuzi. Ekitegere, funa obutiiti bwo gwe omukyala obuleete. Oyinza okugamba nti njagala layini nnya, layini ttaano, layini mukaaga, kyonna ky'oyagala, layini musanvu, kyonna gwe ky'owulira nti no okola ki oyagala. Kati layini ezo ogenda zireeta, ogenda kutema eddagala lino wammanga. Njagala ofune peni n'olupapula. Wofuna peni n'olupapula owulirize eddagala lino, oliwandiike, obeere nga togenda gamba nti no kambugule ate mutwale eri babumpangire, ate simanyi ddagala lyakubuwanga. Nedda, ogenda kunfunira olusiiti. Fenna abakyala abasinga tumanyi olusiiti kye ki. Ogenda kunfunira olusiiti, onfunire Namirembe, onfunire Kayayaana, onfunire Nabugira. Okitegeera? Ebikolo ebyo n'ogenda bifuna. Onfunire Omweramannyo, nagwo ojja guteekamu. Obikwate byonna obireete. Olweza nalwo tolwerabira, obeezeewo emikisa gyo mu bufumbo bwo. Byonna ogenda biyenga, womala biyenga, waliwo n'ebirala bye neesigalizanga nze. Si byonna sobola bibawa, wabula waliwo bye neesigalizanga nze, nze. Wabula ebyo byonna by'osobola obikwata nga we mba mbikulagiridde, bikwate, womala obikwata biyenge. Okola otuzinga tutono nnyo, tutono. Obiyenge, omala biyenga, obiteekemu. Omalobiteekamu obirwemuko eddakiika eziwera. Webirwamuko then obiggyemu. Oba omaze obuwanga, tolowooza nti n'obutiiti bagenda ate obutwala egindi babuwange, babutwala egindi babuwange. Nedda, osobola obwewangira gwe kennyini kasooba ng'ofunye eriddagala ery'ebikolo ebyo, ebikolo ebyo bye mba nkugambye, ng'oliyenga, omala obiyenga, obiteekemu, omala obiteekamu, nyikamu obutiiti bwo eddakiika nga ziizo, nga abiri, nga asatu, bugyemu, buwanike wali. Tubwambala budde ki? Obutiiti obwo tubwambala mu ssaawa y'okuba nga tugenda kubeera n'abaami baffe. Obutiiti obwo n'okaggyayo n'okeesiba mu ki? Mu kiwato. Okeesiba mu kiwato n'owebaka ne bukya ku makya, kajeemu kazze wali ku musumaali waggulu. Akatiiti tekasala ki? Tekasala, tekayita mu nnyumba ne kagenda. Tolowooza nti n'ogenda kambala ogende ku mwaduuka ogule omunnyo oba ogule sukaali. Nedda, tolowooza nti ogenda mu katale kabuuka amasanganzira. Nedda, akatiiti tekabuuka masanganzira.
mbabuulira abakyala wabula obutiiti bwagala n'obusumulula n'obuwanika wali waggulu n'otuuka ekiro ng'ogenda okwebaka n'omwami wo n'obugyayo ebiseera ebisinga abaami tebamanyi kukozesa butiiti obwo tamanyi bwe babukwatako ayinza n'okubuuza biki by'oyambadde naye ng'olweddeko abakatiiti akubuuza kiki ky'oyambadde ekyo nze abamu agamba nze sibyagala n'aleetera ddala n'olutale ewaka n'agamba nze nze sibyagala oleeta byaki wano lwaki okola kino lwaki ebyo obikola byaki biki biki kale nga gwe obyagala ate nga ye tabyagala so woba okola ekintu ng'ekyo sooka oyogere n'omwami wo yogera n'omwami wo mugambe munnange zaakatiiti mpulira nkaagala mumale okukiteesaako abasajja abasinga tebaagala bintu byakuteesa tomubuulira naye omusajja waba ng'asobola okugamba muno mukyala tuula wano twogere nomutuula n'omugamba munnange kino gwe tokyagala naye nze ngambadde nkyagala nze sikyagala ye kale oba tokyagala tukireke kitegeera ng'okireka bwe tekiba kyampaka ng'okireka omwami wo aba agambye mbuno akatiiti nze nkaagala kamuwe bumubwesibe wagamba nti nze sibwagala bujeemu okusinga munayombanga n'omuki n'omwami buli lunaku nga muyombesa ki nga muyomba olw'obutiiti n'agamba muno nze mmonyi mukyala nze kino ne kino sikyagala gwe n'ogamba nkyagala ffe abakyala tulina okuwuliriza abaami ate nammwe abaami mulina otuwuliriza kwegamba tekyakubira sayidi emu nammwe abaami mulina otuwuliriza n'ogamba omukyala wange ayagala kino kati omukyala wange ayagala kino oba okiraba n'osobola okintuusaako mu budde nange nekikutuusaako mu budde wempite wemba nga ndi wakane nga mwami wange ndeeteraayo akatambaala bwe kati tombuuza ogenda kakozesa ki eyinza okuba nga yenkumbi gye mba nkutumye naye nga gwe tokimanyi ng'oluusi sifunye budde bugenda kuleeta nkumbi oba bugenda gigula oba buyita mu katale naye nenkugamba gingulire gwe kaleete buleete nkugamba nondeeteraayo obugoye bula kubanga ffenna kiba kigenda tuyamba kubanga wesiba nabo ojjaga muno omwana teyayita wasengaawe ono omwana teyakola kino tebaamubuulirira naye ngaate olwedde baakubuulirira naye olw'emirimu egibeera emingi ewaka omwami wenkutuma nyamba okireete gwe nyamba buyambi okole ki oleete siggama nti ate mba nkumanyidde nedda ebintu wemuba nga muli bafumbo nga muli mu bufumbo kitegeeza buli kimu kiba kyakukola ki kiba kyakuteesa tewali kintu kitaba kyakuteesa tewali atateesa ffenna tuteesa oba okiraba naye mmwe abaami omumanya nti nno omukyala nga ntuma atya yanzaala yandiisa ye yankuza oba okiraba naye ng'ekintu kyonna mu maka kiba kyakuteesa kyova olaba abakyala mbagambye we muba mwagala kye bayita obutiiti sooka otuule ne bbaawe oyogere naye omugambe mukwano obutiiti nze mpulira nkola ki mbwagala akugambe nze sibwagala nti woba tobwagala buleke mukiveeko kubanga aba takyagala kyekiringa omusajja okugamba tino nakusanga oyambala empale nze sizaagala wange empale zeenenye lwaki oba ozambala omwami wo agambye nti kujjako ng'omwami wo tomwagala naye omwami wo oba owulira ng'omwagala empale zikole ki zeenenye mini zeenenye oba okiraba fuuka omukyala omukulu omufumbo omukyala omufumbo yawuliriza bba ate n'omwami omufumbo yawuliriza mukyala we ebintu byonna biba byakuteesa weba nga tebiriimu kuteesa nga temuliimu kuteesa kitegeeza temugenda kukola ki temugenda kimaliriza mujja kubeeraawo paka nga mukola ki nga mulereŋŋana paka naye nga buli kimu kyonna kibeera mukuteesa gw'omukyala teesa n'omwami omwami akole ki akiwulire agambe mu butuufu omukyala kyaŋŋambye kyekyo mu butuufu omukyala kyaŋŋambye kijja kunkolera oba okiraba muleke kubeerawo nga mugamba buno ffe abasajja ffe tulina okusajjalaata ffe tulina yesi nkimanyi naye ng'ate mulina okuwuliriza ku baami bakyala bammwe n'abakyala ne bakola ki ne babawuliriza temulowooza nti no tewali agenda akuggyako ekitiibwa kyo kya bwami no ekitiibwa kyo eky'obwami akikulekereza weerekereza ekitiibwa kyo so abakyala wembanga mugenda okukolanga ekintu ng'ekyo kwambala butiiti kukola kintu kyonna yogera n'omwami wo
yogera n'omwami wo. Ojja kulaba nga buli woyogera n'omwami, buli woyogera n'omwami, buli woyogera n'omwami, nga mufuuse omuntu omu. Muba mufuuse omuntu ogwo omu. Amanya nze singa face bisambe bitereka, nkusaba subscribing, jimpeere ekigalo, commenting, sharing ku mikwano gyo. Ntunda eddagala amanyi g'ekisajja, ntunda eddagala w'omukyala w'omukalu nga gw'oli nnabukalu. Nkubira ku nnamba yange eri 0751 84 88 oba 0788 15 228. Nkubiraako ngambe ndi senga nze ndi nnabukalu. Tye ndi nnabukalu. Njakumanya ensonga yo. Era nja kukwata eddagala nkole ki? Ndikuwe otereere efuuke namazzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.